question and answer. Nina betina na mukasa. Oine bibuzo bingi bye waliyo yakaddo mubuza. Kati roka tumubuze ke bye bitono. Ah, ebidala ali bibaddam mukama wali ba yagadde. Betina wanutunyumira bunyumira kana akanyemero. Ofa yobo chizemu, otiyobo chizemu, otinza nokuddamu dalanga kitufu. Dalana yenga chiyo. Yes, toyaga kumanya. Ah, betina watandika dia bintu byo mukwano. Bintu byo mukwano. Okwagala kwa kwalo kwa bulijjo. Watandika dia bintu bya lovers in man and woman. Man and woman. Yes. Sina bitandika. Betina ine myaka. Sina bitandika. Sina bitandika. Sina na bitandika. Sina singa ino msajja. Waliyo chitinze. Sina bitandika. Ati nchitike kwe sirina. Singa. Ati singe bya nchitinge kwe sirina. Betina ba wetu nulida boti, no wetu ngoli mu mira boti, no wetu nulida boti, no gamba. Banangi. Oyinza kwefananya chichi fruit chi. No wetu nya boti no gamba. Anangi, ninga chino. Ninga chino. Ninga fruit wetu. Zenga sigala nebaza ndi mu kifananya cha Katonda. Ndo tojja kumbelera mwangu. Singo ofuna omusajja nga ino mukazi. Osobola okumwagala. Ha. Pagala omusajja ino mukazi kiba kizibu senga era nsaba mukama nyambi. Kiba kizibu kubanga mukwane ebiseera bisinga omusajja ino mukazi tebiba byangu. Mukama bw'ofukamira bw'oti ku musaalo omusajja structures kizoyagala ku musajja gwe wandyagadde noga mukama bw'oba ompanga ompadde omusajja wandimpadde afaanana bw'ati. Nze kasita abanga nze sifaayo musajja. Ekikulu sifaayo kasita mukama bw'aba yakutegekera oyo bw'aba yakutegekera kasita aba nga kya Katonda nga ntegeera tuyina eŋŋombe egamba ennaku zina abawala nti omusajja omwavu afe musajja omwavu bwekitinaye mukama singa akuwa omusajja nga tayimiridde bulungi mu nfuna ye naye ng'akwagala obwavu munnange obwavu tewali abuyita. Nafe twazaalibwa maka magaga, twazaalibwa mu maka maavu. So mukama bw'aba akwadde musobola okukwatagana ne mukola ne mufuna. Tuyina ebigezo mukama byatuwa mu bulamu ng'olina mukwano gw'onfanfe. Naye laba mukama ate omwami ono bw'abeera nga mukama amuleesa ate nga naawe akwagadde ate naawe omutima ne guba nga mukama aguwaddeyo omwagala osobola okwagala bba wa mukwano gwo? Nedda. Maama wo twala bbanga ki nga tomuwulizzaako? Buli lunaku nina okumuwuliza mukubirako akasimu. Bazadde bange nkeera ne mbakubira akasimu. Mukama waali bakuwadde abaana omusaba kuwa ezzadde ly'abaana nga bameka? Bonna baali bampadde. Ojja kubazaala. Lwaki tetusisinkana mande ejja n'omuntu omulala? Olwaleero mbadde ne Betina tambeeredde mwangu wadde n'akatono bwe kati. Tannatandika by'abalenzi yadde okukiitingako era simanye ebigambo bimbeera mu mwogerako byaki amakulu. Kenneerabidde omubuuza okyali mbeerera. Njali mbeerera? Ekyo tolina kukibuuza. Omwami wange yajja okukitegeera. Omwami wange yali kitegeera. Tusisingane manager subscribing, liking, ate commenting. Mugendeyo bannange oluyimba twakalufulumya kokonyo. Lwe luliko. Tugendeyo ku YouTube channel. Eyo tuba tufunayo nno bannaye kasente twagala kubategeeza mazima. Nti gye mukoma okulaba oluyimba olwo gye mukoma duwuliriza ne muluwuliriza ne muluwuliriza Betina mba mubaako kye mumwongerako ku bulamu bwe. Ayina bangi balabirira tulabise kajanja. Ate mukimanyi nti omwana ayimba. Betina na mukasa ye YouTube channel si kyekyo mugende mu subscribing mu liking ate mu commenting oluyimba mulukwate mulusheyaringe aba TikTok mulutukolere muteke munakajanja teams zubeda ako tukakole tukayise oro tulumale neyanziza nyo neyanze ge mu subscribing mu liking kwagala nnyo simanyo bo kimanyi edoboozi kyekyo kalaivo kakuba na ye fumbirwa mwana wange nda fumbirwa sengi ngale bye nda fumbirwa.